bwe magalo kutta Museveni muli musima afudde muli mujukira afudde nga Libya kati we Kabila Gaddafi ko banyoko bakutuza ne feri ya Guy feri atayakola takola nga kulinya abadde ayambala nigi na wana emyezi 7 mabega yazimba obumonde bonna yazimba amambuluga mbuye Kaiz. What is Kaiz? Anemanyi Kaiz? Anemanyi Natalia? Buli abuzimba gatadde walaji obutema buli walaji mwerere butambula babusanga mu bbala bakwata na bukwata bwenda kwasajja bwazala abantu babamanyi oli ku site oswala lwaki atoyimuka ko badde nayo ki mbadde wano ku street mbadde wano nga ntambuza mivumba nga nkamu n'eminanasi ntambuza biki mubadde n'emirimu nga muyina ebizimbe ebya Buganda bibaddewo nga mbadde temumpanga mulimu mbadde temundaba wano mwagenda ku matene mungoba ku CBS namungoba ku BBS kubanga mpagira Museveni Big Eye ina luyimba ki Museveni mubanja wayimba luyimba ki wayimba wa Big Eye tikusirikidde mirundi mingi Big Eye tewayimbira Museveni wali walalo wa Kanzo wajja kubakinga Kanzo nkuddamu toyimbira nga ku Museveni takuyita nkoto ne wa signing contract na Museveni wali walalo wa Eddie Kanzo Musuza baita Musuza nga ayimbye Stamina no jango ze kumubakinga nga mwanjera ne basewa simanyi ne bani toyina wa signing contract nofuna mukisanga magalo kuyimbira mu bantu abangi esawa zino otukabirira manja Museveni manja government manja gundi oyina luyimba kyo lukubangisa abantu nagambe ndi nze nine bizibu buli lunako okaba gwakaba gowe pamira gowe fukira godaga gwe kikinyo gwafukana aba mubadde wano nga mukaba ne Michael nga mwenyampira mwefukira mwekola biki nemba kwata nemba twale wa Genosale obuliriza ebbanga ne mwabadde mu NRM temugenda nko wa Genosale ebbanga ne mbadde mu NRM mwegayira balagadi simanyi bani batwale wa Genosale era mwanne bazani mwagana okunkipombe biregere nemba nabakwata nemba twale wa Genosale nakutwala gwe Big Eye King Michael Revini Julius Asibaga Kato Mbabazi ne matala masogo ga Genosale ne Genosale na kukwasa Genokayanja nagamba Genokayanja ku sorting Michael ne bagamba yagasa ne mekano gamba yagala milioni 10 ne bakuganda sound ya COVID yogera ko ku sente notono wali mu okogera sente ngoli mu kwewunya mukamwa ne nkwogera milioni 10 aga ne bakuteeka ku list bagenda kuwa sente Big Eye wade waje nokanja na kuwa sente wagenda nokugenda nga tongambye era nenjawulo saji kusabye wabadde wakanja yakuwadde sente lwaki wangamba ngogenda waje nokanja nga kuwa sente ne ku list kwoli ku sente zogenda ezigenda fuluma kwoli lwaki mutu ageza batusirikidde lwaki temuguminkiriza muloza mwame kamwe muloza abayimbi muli babula muli bagulini ye muli bayimbi bawa mwayimba abantu babagate babawagira which is okay nakakisa kembali na kukabali myokozesa mulemedde okwewumba na bukisa otontono muzze mwelipira ku bantu walipa ku Kenzo nga tonneko na luyimba n'okuona bakazi ba Kenzo ne bakazi ba Kenzo nobebeka ko kubanga oyagala okola competition oyagala umotoka nowebaka ku bakazi ba Kenzo nakusirikiya novaawo Kenzo nakola simanyi big talent nokola big music mulekerawo okola competition ze mutasobola that is my word mulekerawo okola competition ze mutasobola owulira kitegeeza yetegerera wadde mukusalawo kyabagenda kyatawagira temusube mukoze Kenzo ebikolobero wano mukoze Kenzo Eddie Kenzo Musuza mukoze ebikolobero mukama yamuwa mukisa natagwa mwasoka ne mukwata Kenzo ne mugamba nti muli wabisiyaga mbwakola bupale musimanya akoze biki asaza ebigoli nasala stamina mwensi yona nesala stamina eje bayita legacy mumukoze watch Bobi Wine yali akoze eki Kenzo asala stamina wano muntu asala stamina ensi nanga yimba stamina mwabasoka omwakola ki Kenzo naita upale mwenene mwambala obudumu agoge bayita amanyi owulira agoge bayita amanyi owulira Kenzo ayina amanyi mangi nnyo kubanga era yanga Generation yonna Kenzo ayina amanyi agadabolinga Bobi Wine emirundi mutwalwa nsonga Kenzo legacy ya Kenzo nga Kenzo mulekerawo okutuma nyina ngo tukuba Bobi Wine mukamwoyo omusajja owaga mwaganene mulekerawo tusibaka ekikumpula ky'ekisajja kyatakula entalo zaakyo kyatakula Museveni amala ebizibu byanga batakula Museveni twamutumako twamutuma lembe bufuzi industry yagise
yaleteseza amateeka baayita amateeka nga Bobi Wine ali mu parliament bwaba ali mu parliament lwaki teyateesa ku mateeka ago ne gatayita baba yagala nnyo abayimbi mumbulire Bobi Wine abadde mu parliament ne bayisa amateeka aganyigiriza abayimbi nga gyali mbw ayagala nnyo abayimbi lwaki mutusibaka balina bali bayanga mulaba batta abantu babba abantu bafumita abantu ebiso bali ebisiyaga mbw ayina abayimbi yanga mulo muyimbi be bantu abayimbi ensi betayagala bantu ataba ayina mbukazibwe kapo n'otunuulira foto kafodongo oyo muyimbi mbusimanyika bakoro lwa munganga lwa muleguka eri ayimba yebamba nakubasama nayefungula nakola tambu nayimba balina sente mmeka basi balinga banywenjaga basi bakumayirungi basi bamulungo nga bakwata bakazi basokola bakazi mu mpale bayimbi mba bayimbi wona bagenza Bobi Wine Bobi ayo mutoko mulamu bulungi mpaya bayimbi basatu abagenza Bobi Wine nga bayita bayimbi bamekala gase ku Bobi Wine bayimbi tembazanyisa bani njaga jepeji yakabako wano yakola live mba imba live concert yafuna abantu musanvu nenyina teyamulaba abantu musanvu live concert yakola live concert yafuna abantu musanvu ne family yenyini yagano mulaba ne mukazo yagano mulaba mwetunze kubakazi abakuru mwetunze ku bantu abafana bata mwetunze lwaki temukola business ze muyina okukola ani abagamba nti okuyimba business Bobi Wine buli kaseera nkubira amasimu ampeza messages okumukumu ampe kubira amasimu akokumukumu ampeza messages okumukumu bwe nali naye nga tayanda bamu value zino sewa zana bamu value bwe nali naye nga tayanda bamu value namubuuza nti olonda ngane saa zino zankubira amasimu bwe yali ghetto president emyaka 10 mu mbuye kyakola mu ghetto koma nyoko kuma mama yako 10 years nga ghetto president njagala mpe ebintu bibiri yakola mu ghetto byosobola okwenyumirizaamu okuleka abana bende obanyosa njaga obanyosa mindi obanyosa okulya mayirungi amataba ne bamera obumonde kubatema ne bamera ensululu n'abambaza empale balance ne bapama mu mpale batambula mu mpale batambula bamanyira abantu ne bigwa ddalu ne bizonto wala ne bifuwa amafuta g'ennyonyi kyekyo kyakola mu ghetto mumpe ebintu bibiri Bobi Wine byakola mu ghetto ng'omuyimbi serebu ayagala bana Uganda mubimpe bibiri wabiti nti yakola kino mumbuli abazadde ba mu ghetto abasobola kwagala Bobi Wine nga bana we bagwe ddalu lwaki mutumalako emyoyo tugenda kwogera Bobi Wine ku mpaka tugenda kwogera Bobi Wine ku mpaka twamugamba kayingira ebyabufuzi twamutuma bwe yali mu industry y'okuyimba yagasa ky'abayimbi mumbuli omuyimbi gwe yawadde 13 oba nusu kasanvu mumbuli omuyimbi gwe yali yamekoda kantono muyambeko abadde mwava bamulwadde musitudde mumpa abayimbi babiri batandika nabo beyakola nabo Firebase nga bakyali balamu nga bategeera emitwe nga minamu bonna banyosa njaga master parrot yagwa ddalu ojjajana na yavaako obwongo bwayika Windows bonna bakubisa enjaga mumpe baganda Bobi Wine babiri abanywa enjaga koma nnyoko mumanya nyini muntu ginikirako ebinyu mulaza tetugenda kuwagira Bobi Wine ku mpaka kama mbani mbayo omuntu ananyimira munze ngenda kufa naawe nze mbabuulira ngenda kufa namwe mu miwulenge mmwe Bobi Wine azena ta politics na politics amusa yamufula sakasi yamufuwa kiduula ole bagana gaimira na gonna gawulenge gawulu balagovu gonna gavaako embaza abenyola bani bakanywa musayi mbona bagenda byarufuzi bagenda kukulembera bantu akulembera ne agenda kulembera nyina koma nyoko agenda kulembera mbizi mugato yakola yoki kimukimbulire mutu asiko mutu bazeke mene buli abagera Museveni mbumuvuma mbumugoja mukuba mwendana nyo koma nyoko mwakandya tunayogera nga birungi byerere nza sigenda kwogera kabampane wanombu kubanga president ajja kundaba mbomwabuzi wa mukulembeze ngenda kwogera kindi ku mutima tetutuma nko Bobi Wine mu byabufuzi tetukulagira nko wanu kulenta ko ntalozo ku government tetukulagira nko walampe byotasobola wamiri obugumba yagala bwegoga ekintu kikutuusa wano lulinako ngamba bannange wajja ne wesiba ku baganda nja kujja mu video ngo tulagira okuvuma kabaka gwe gusajja gwe omudidi gwensimbi kubadde guyingira wanani gwe wawaako wadde family yaka umayefa wali wadojiwa sente ziyingidde wanani gwe waku sente gwe gusajja gwe sente zibadde ziyingira wano tubuli omuntu gwale wadde ku sente tubulire kanzo yakwata bulambwe n'abuteeka mu matiga nakuyimbira oluyimba lulamba
nakusako etafali nayimba libabayo imba batya simanyi mpulira mbiko ye mpulire biwobe nawe kanyita oluyina wadde olunyuma bwe lutyo kyovola kenza akuluma ate kenza akyakuluma gwe ojja nammala mupama baba wulira nga kenza akuluma nnyo genda mupame weere kenza waluma muze mukuba kanza mukubye kanza mirundi 8